Gamwe n'abeekuumidde ku BNN Media mukola ky'amaanyi nnyo ab'emikwano, abannanga abapyansanyusa okubalaba, ate na subscribe nga subscribe omala onyige n'akadaawo. Kaakati olunaku lwakusatu, buli olwokusatu ngenda kubaayo n'akantu akapya ke tushyalingako nammwe agatali mawulire. Munfuna bulungi mikwano? Then nzize n'akabuuzo, waliwo akabuuzo akabadde kambuuzibwa, ne nsalawo tukashyalinge ffenna wano eno. Inti nkola oyinza otya okwekolera akalango ko kati tugeze nga kaneeno ke nakola waneeno ko kawulye bulungi kano mutero kala mu video zange. Ako mukalabye bulungi mukwano kati nga tetunnasimbula oba toyina app ya Vita gi downloading eno app eno mugira bulungi mikwano eno gi downloading then tugende maaso. Then wabo mazo kujidownloading owulira eddoboozi lye lirimu nti BNN Media with Bettina Mulumba. Funa app yona yona oba guni app yona yona ya ekola record olikodinga eddoboozi eryo olireka olibere lyokka okifuna bulungi mukwano. Then eno tugenda twalayo just bifaananyi na video onfuna bulungi mukwano ng'eddoboozi lyo olwedde wali recordings edda kati tusimbule tugenze. Sorry. Katudde mbuto. Vita ogenda kujja waneno ku project ogire waneno new project. Then ogenda kwata tugeze ekifaananyi oba video yo oba kyonna kyonna kyoyagala okola mugundi oba kyoyagala okola fashion gyoyagala okola tugeze naye tugeze kale ogenda kola akalango ogenda kwata ekifaananyi kyo kimu. Nze justin bagereza mbugereza kanonde wane ekifaananyi ky'omuntu katugeze sindi gwe nonze gwe tugerezaako naye gwe osobola okozesa ekikyo uno sindi kira nkinyizeemu waneeno nkinyizeemu waneeno kigaziyeeko katono tujamala tukifunze okiraba nkigaziyiza mikwano. Then womala okigaziya jangu waneeno wansi scrolling ogenda kulaba akagambo animation onyige ku animation bagenda kuleetera ekigambo frame in frame out oli waddembo gikozesa oba ojagala abasinga mugimanyi si kyo mikwano abasinga mugimanyi ojje ne ku dynamic. Nze ku dynamic wasinga okunkolera naye osobola okozesa na bino ebirala wawano tuzze waliwo eno olaba ekifaananyi kiba kyekola ng'ogira akalango ye nga kiruddewo katufunze ku kifaananyi. So tudeyo kubaka katufunzeyo ku kifaananyi kebikule mangu mukalabe tuze ku animation olabako kifaananyi wekyebikudde okiraba waneeno nyingi nnyo gwe kenyini gwe weeronderako waliwo neeyo kweke nyini gwe weeronderako. Kati tugeze nze nonze eno yino gye nonze eyeya box eyebikula waliwo ne box eye closing tugeze eyo gye nonze okiraba mukwano tugeze gye nonze. Mazo okugironda ogenda kuddayo ku baaka ojje waneeno ku baaka ogenda kuddayo ojje waneeno onyige ku gundi ku kiku pip tugenda kati kugatta mu ka video ngako kolaba mugundi mukalangu kange tugenda kugatta mu video ekifaananyi tumaze okukironda kati tugenda gatta mu video tugeze yino tugatte mu video osobola okugatta mu ekifaananyi oba kyoyagala oba video kati nze ngaseemu ki video yino tugeze ngaseemu video naye making a sure nti video eyo ogijjako eddoboozi ojaneno mu volume n'ogigira eddoboozi n'olisa ku zero kuba olwedde tugenda kuleeta eri gundi yaffe sawundi yaffe gye wakoze egundi recording gye wakoze tugigattemu waneeno ojjamu eddoboozi liri omaze okulijjamu. Then kati nze njagala katuule mu box eno ngenda kukadeeta kaneeno katuulire ddala wano mu box weyeebikkulira katulabe okiraba mukwano gwali osobola okukikola obulungi just waneeno mbagerezaako bugereza ab'emikwano.
Just mbagereza ako bugerezo. Sobo kagazi ya nekatu ulida dada mugundi. Bolaba katinga kanenwe. Kade ketaga mo cropping. Kasobolo kutula mo kabutikile box. No chilaba ye. Negwale yo sobolo kukola chi. Okuchikola. Kankaza nyo kalabe. Temucha alidoboze. Okalaba mkwano. Kati then yo genda obo ya galo gata mwe dobozi yo lili wako zechi. Li wali kodi nze. Then kati ola waneno, waneno sika alunjo, sobolo kasa lako uja waneno kafunza ako katono. Ochila mkwano, neka sobolo kutula mboksi yoka, nekata vele, libali nga wakarabi, nga wakarabi walieli. Kati wabo ya galo gata mwe dobozi li wako ze, uja waneno. Dudawa. Ogo inga baka, noja kumusic, eh? Kumusic. Bagenda waneno mumai. Bagenda kule tele dobozi liye liye wakoze liye wali kodi nze. Kate dobozi liye wali kodi nze liye onyiga mkai tugezenze njize mwono music. Ocha mwini mkwano. No onyiga yuze. Ela bigenda kuja. Ojira mkwano. Kazubile mwafunye bulungi abe mikwano mwe bale kundaba mwe bale kumpuliza mwe kumire ku BNM media ebijje bingi bichajira dalala mwe laba mikwano nze nkomye waneno olwa lero kati ngena kubamba letera mawulire sibwe kiri mikwano tumazo bikola byonna byonna ogenda ekiddako oba okimanyi ku savinga ku waneno ku export kalas chiwedde. Mchilaba, chiwede. Mwela ba mikwano, mwela ba kangene mba sakira maulide.